nzera mukubanjiza era ndi musanyufu nnyo nti omubuule yasalawo nankuwasa kubanga akola ebintu ebyobuvunaanyizibwa tayinza kubikola ebirala byetula abali ewala n'atabikola kugwe mukyala we kyemuli kugamba nti wakwata obulimu omutegeeza nga nze mukulu we nemukuba mukibogo ng'atereere
twagala okukwebaza olw'emirimu gyokola nga kakiri nayina omukisa nga wakakwata ddamula nakulembera bakozi bannaabe tuddako wano ne nkugamba nti tetuzze wano mu ngeri ya lusuukiriza olugoloba lwana mulekwa mulude fengadde erimu ne tetumanyi obusobozi era abasomi baffe bakusubwa nnyo kubanga baalindanga omukoogo lwe wawandiikanga naye ndoozi obuvunaanyizibwa kati tebukyakusobozesa tunyolebwa wamu naabo abanyomboola byokola era bokolobeyekubaku bwekomya amabitu batwambalira ngalya a oli abasobola naye nga tukwebaza olwokutayonga mu mbeera eyo nga abasinga obasinga obungi ebituufu byebakalubirira okutegeera soba katonda nawe akukwatireko emirimu gitambule bulungi mulula olulo erinnya lye lyaguule liva mu kukomaga buno obumansuko obuva ku mugo baite obuwule nabadde mmanyi nti alana ibulu z'omusambi ago oba omuntu banaakukomagirayo akantu naye era mu busobozi bwe ayina siteseganalo ga kitaawe nzikiriza owekitiibwa katikkiro mbeera musanyufu nnyo tulwempulira nti wali ekikudde embuga olaba ne bwoyogera bwogezi nembakaawo ku bibanja wenkebera nensanga byoyogedde mubuumire ate olwo ate bwentuukaku wano bimusanyufuka amanya gange nze gabuli ebuwule era nga ndi mutabani w'omugenzi Mikayiri Atangira Obwenti era nga ndi mutabani w'omugenzi Monica Basalirwa Nanzi oyo nga yeddira Kasimba muwala w'omugenzi w'Erisoni Buyondo ewaffe Mawokota Mpigi omuluka gw'ekyali bano be bannange bempangaala nabo era abasazeewo bamperekereko bangi nno ddala buli omu yabadde agamba tutuleka tutuleka waliwo bwe bayita Kasuku yangamba buule Kasuku Katikkiro mwamufuula wamwe mweka nemugaana naye ate Katikkiro talina woofiisi etumala naye nsabye okutegeeza nti bonna bakutumidde kubanga nze nkulira bantu ekibanja ekya X oba Twitter kyensinga okukozesa buli mwezi byempandiika bisomerwa abantu miliyoni mukaaga okudda wago era nga ngoberwa abantu 14 so abantu abo nababuuza omukulu mugambe ntya buli omu nayogera ekikye naye kye nasinga okusoma kukwebaza yadde nga tulimu enkulunguse ne bamulodoki naye ensi bwekyo bwefaanana tulina okikkiriza nti bwe tutyo bwe tuli naye buli omwakwate omulimu gwe tulabe nga tukola Buganda eyeyagaza oekitiibwa Katikkiro nsaba okukutegeeza nti byonna byoyogera abawulira bawulira abatawuliriza musango gwabwe era nze mukyala wange namugamba nti ondwisizaawo omukulu yagamba tuwase nga tukyali batulinda nzitulule nana omanyi twagala kunyiza Katikkiro naye itaka eggavu era ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi gwa mutukuvu Valentino twasalawo netugende eggavu mu bakadde era ne bakutumira nnyo Joani ono muzukulu w'omusawo Yosia Mponge era nnyina ye mukyala Gladys Nakiyingi era naye agoberera nnyo byoyogera era we twasemba okubeera eggavu ng'asaagidde omusiri gw'emmwanyi olugenda twaleka tukoze eki tulabyewo so ow'ekitiibwa nze mpuliriza kye sinnakola gwe musiri gw'emmwanyi era neeteekateeka naye abantu bano boolaba buli gwolaba wano alina kyakuyigiddeko tandika n'omwami muwanguzi oyo olina ebiseera bye wayogera n'otugamba nti omuvubuka n'obeera ng'okasuka ssente natambulanga ne mwami muwanguzi oyo nga gwasanga gwenaye bakuweyo gwenaye bakuweyo ne mugamba wawulidde Katikkiro bw'agamba
okuvoro utaya ukana sente ye era musajja yatandika company ya Print Creations akole ebiwunde era afunyemu nnyo oyo nno ye mwami w'omukyala mukwanguwo Juliet Mukirwa Muwanguzi owa KCCA oyo ye mwami mukyala tasobodde ayisekawo ku American Embassy ayina olugendo n'akutumira nnyo oli mukulu wange Kanyike y'omu ku baganda bange abangi bennyina naye gwe baasindisa akulembere Kanyike musajja mulimi bw'atuse wano mu bulange ng'avemakota azze ne mmotoka ng'ejjudde amagi nagambye omukulu yatugamba okulima naye n'okulima n'okulunda tukole ki tulunde oyo naabituukiriza omusiri gw'emmwanyi olusuku ebisolo abirina enkoko azirundira ddala ate musomesa atali wa bulijjo asomesa physics ne mathematics era yakwata omulimu gwa nnyabo era nsaba okuloopera nti bulamu bwange okusooka okulaba ku muntu afunye D1 mu physics ne mathematics ali n'agifuna mu kusiiga ebifaananyi ye mwami Kanyike ono omukyala mukwano gwaffe nnyo bulijjo okubiriza abantu obutekiranya nanteza ono bwomusanga awantu oyinza olowooza muntu wa bulijjo naye nga mukyala agamuzi nanteza ayagala nnyo obuganda era n'ebikolebwe abeera abuuza nze omukulu yeryo yayogeredde ku ki era ye ne kitaawe mwami wa Lusimbi ba emmwanyi ba mwatandisa okungula ne kampani baagikola kati awongezaako okukulaga oekitiibwa nti by'oyogera tebiyita buyisi mu ki mu bbanga mire Nassolo muwala wa zampita kkojja naye yadde nga yafumbirwa obunyolo omutima gwasigale ate n'omwami n'ayagala ennyo obuganda okufa obufi mire mukyala mulimi ate munnamateeka naye ng'oggyeko ekyobulimi mira abeererawo abantu era akwata abaana abatalina buyambi nebba ne babaweerera nga babasakira balina essomero namba likagana baliyita Maisha Stick Africa omwami mubazi wa bitabo naye ayagala nnyo Obuganda era buli mwaka ye muntu gwe mmanyi agula satifikeeti n'agitwala n'agitindeo ye mwami kikomeko so mukyala wange akola musika eddamuzi newankubadde nga yasoma amawulire era ng'ali ku Land Division Joani mukyala ayagala nnyo Kabaka era ayagala nnyo Obuganda ate muntu wa mpisa so oweekitiibwa mpera maaso go sigenda kuswaza mukyala ngenda kumwagala bulungi ate muweesa ekitiibwa akatono ennyo kootalina battu wabulamu oweekitiibwa keka abantu okukugira abantu okuwasa abantu ab'amadini amalala kantu ako kankwatako nnyo weewaawo nandibadde nkuyise lubaga naye nagamba oweekitiibwa gye mukooti wano tewaba okumenyo naye omukyala n'agamba nti eddembe ly'okwagala liryo nange eryo eddiini yange lyange yadde ng'abantu bakunyigiriza nti nze ndi mulokole kubanga abamu ku banne emikwano gye bagamba oyo lwakizikiza lwaki owasa ow'ekizikiza ntifuna nnino kubasumba amagezi batugamba nedda akkiriza yesu kristo taba waki wakizikiza era n'okuloopera yensonga lwaki mukyala yamume n'agamba tuli wakizikiza akulaga nti tuli wakizikiza n'empeta kandeete mago wa bulaka gwe tuba twambala gwe gw'omukwano guno ogw'ekimemete sigenda kuba mwogezi nnyo kubanga lunaku si wa kwogera naye akaseera kange kenkafunye nkakozesezza oweekitiibwa nze kyensinga okwenyumirizaamu wattu kye sinnakola kyekyokulima emmwanyi mwami Kanyike oyo ajja kulaga amaviiviire gaakeeruka ffe twasibanga mu lujja nga tufukamidde tusosola mmwanyi singa omulimu singa punishment wabula okola omulimu gw'awaka twagenda ozaalibwa nga kitaffe yawummula naye yali mubazi wa bitabo naye
omulimu gw'emmwanyi yali tayalingiramu era tetukwejjusa nti ffe twasosolanga emmwanyi ne tutunda ezakibooko ne tutunda ku nkalu ne tutunda n'embisi nti ewaffe mpiya era woliyitayo emakoto waliwo omwami bamuyita katibe mukadde ne wagendanga ku ssomero n'obagamba nti sente ziri wa katibe nga bakukkiriza osome nyongera okulaga obukulu obuli mu mmwanyi nti neyalimbanga n'agamba nti taata yagambye ziri wa katibe nga bakukkiriza so owekitiibwa mwami katibe yakugambanga nti mwanyi bapime teeka awo wandiika mu kitabo nga ye asasola lwakutaano era ffe tuli baana ba mmwanyi mu biseera bino bye tuli mu discussions eza retirement abantu bagambe nti omuntu asobola okukaddiira mu mmwanyi owekitiibwa katikkiro bulijjo otusomesa okukozesa ebibanja emikutu emikwanira wa ne intaneeti nga tubikozesa bulungi ng'ate bwe tuyiga so owekitiibwa nze ku intaneeti sibumirako bantu wabula mpabulirako n'okuyiga so owekitiibwa ennaku zino waliwo tekinologi eyaze gwe bayita owa artificial intelligence osobola okugamba nti mpandikira ese mu buganda neggwa nkubira ekifaananyi nekiggwa nakozeseza kompyuta yange ne ngigamba endowoolezo omusajja eyaretayalinga ng'ali musiri gw'emmwanyi akungula kompyuta nyendezera omusajja nga musanyufu emmwanyi azirina era nensaba ekifaananyi kino ng'okitunulangako nessanyu omukadde ono lyalina oyongere okutegeera nti abantu basanyufu ebikolebwa abatonotono boolaba wano ku intaneeti batono ddala nno batono naye ffe emawokota buddu gyova singo tuli mu busiro tuli basanyufu ddala era lye essanyu lyolaba era ssebo tukwebaza nti okoledde bakadde baffe okoledde abantu ku byalo byaffe abantu tebakyetunda ku ttaka omulimu gw'okulima emmwanyi tegukoze kyokka kyokka nti bantu kufunamu kasente walengerera wala waliwo gwe byegulwanyisizza abatundanga ettaka kati ate basimbako mmwanyi abantu abalwananga awaka domestic violence nti wano tewali sente tebakyetema kubanga empuuta ebaawo kyennyanja kibaawo ng'emmwanyi zaakozeki zaatundiddwa tozikiza tuli wamu naawe buganda ejja kubeera ku ntikko nga ffe abavubuka tuwuliriza mwe ssaabasajja kabaka baakolaki bateeza nebaza owekitiibwa kimba kwebaza nkulembeze waffe atutuuse ere tukwebaza omuyambi wa katikkiro kyana mukasa omukuumi waffe tuli eyo batugamba wagula naye tukimanyi nti obulimba bubaayo naye n'ebituufu bikola kiro olunaku n'omwaka ndikusanyuka obufumbo obunkomera obunyuma esaati nasazeewo nyambale suuti gyenawasizaamu nayagayo okuntunga esaati yo neti kakati olwo ŋenda kuddamu mbulire ti ate katikkiro yatugamba yina okuddukaddukamwa so owekitiibwa tukwebaza kansaba omukyala akugambe akagambo katono manyise owekitiibwa katikkiro tubaza nnyo olw'omukisa gwotuwadde okujja okutubuuzaako nze ndabya ddala nga guno omukisa gwa maanyi ogutasangikasangika nsanyuse nnyo webala okunjaganira mwami kubanga weoba omwagadde oba onjagadde ate webale kutulaga bwawamu kintu kya mwendo nnyo kye tutasobola kuwosa maaso tweyanziza nnyo ssebo Oh, to be Mukama.
No, it was a group. The one of Mosanom of Nature. Shadati. Bazeba gobera wichiti wakati kilo Charles Tamaigo kwa ya fasi wa damla waba abantu abensa nga bagenze mu kikolo ekyo fumbo
abayita n'abalamusa n'abawaniikiramu n'abasibirira oweekitiibwa bulijjo akubiriza nnyo abavubuka okuwasa nga bukyali era kino kyayagala era bwe yawulira nti ŋŋenda kuwasa yankubiriza nnyo nga wayi onoolinda kukaddibwa so musanyufu nnyo olw'ekyo kye twatuukako era tuyise wano twozaayoza n'okutubuulira nga musanyufu ne mukyala wange fumba obunyumira I got a beautiful woman and she's an, you know, she's everything to me. Tunyumirwa n'oluto luno luwera. Era tukubiriza abantu abatannawasa banne muwase. Muwase nga mukyasobola okudduka ne ku baana. Muwase nga mukyalimu n'amaanyi aganyiigagana. Naye ojja kugenda owase ng'oli mukadde, omukyala akunyiize, omutima gukutuke. Pressure nga yakubye. So muwase mufumbirwe nga bukyali temulinda n'abalinda enkyukakyuka nabo bawasizza gwalinda enkyukakyuka owase ojja kaddiira bwere kwenka muyizeemu nti kuyakatikiro byayogedde kwabo nakwayogera neera yogedde namuyonabyayogedde nakatikiro atubuulidde nti obufumbo bwaffe embaga yamu abantu naye obufumbo ki bwaffe kyalanga ati okuŋŋamba It's about the two of us. We know we have to be in the environment. Hey, I never see to come from. I tell you, Babium, listen, you are here. I had to want to go and tell what you could get a bit was in your was in a gavu. Was in a Actually, one no, it's just a privilege. Kubanga gwekatikiro labayita bamuka. So mukisa gwa amaanyi ate tetusobola kutekinga for granted. Fe abamu ku batono mukama baalonze tetumusisinkane to share words of wisdom face to face. It's very important. So I just happy and we take every blessing that has given us and the prayers and the honor. Tulabanga tukwanidde okubeera gwe kusoose kubanga nze siri mukyala muganda mukyala musoga is my first time but for me I am abasoga tugamba omwami kyakoba nze nakyakoba so I just follow my husband is my leader so that's all I do for I'm the chairman I'm the priest of course This is not an everyday thing, just to be honest. Whether I get and be nervous, but I later made this with it. Yeah. In the Bible, we are two government, we come and judge us and never come back. So, truly, the trouble that we can blame. We have people who are very, very. I got Kati, I want to check in the barroom. Anedda abanaku kigendo baluma naye katikati kakati ekiddako muddan etali ewa tugenda kubeerako mu munisa olumwami bamuyita solomon muwanguzi wa print creations yagambye tiketi yazimaze kati tunoonyange gye tutuuka mu looma tusabe misa ku makya abanaku balumwe ngara nze nkugambye simanyi mufumbire ofuma munyuma gwedda omugano